Mutabazi Mathew, Director wa Amazing Grace High School, Luwero. Esomero lino lisangibwa wano mu Kizito Zone, Luwero Town Council. Litambulira ddala okuva ku siniya esooka mpaka ku siniya y'omukaaga. Lisomesa Science ne Arts series abalenzi n'abawala. Essomero lyakakasibwa Ministry of Education era lirina centers zonna eza UNEB ne DIT. Nolwekyo nja kutegeeza abantu mu ngeri enjawulo nti classes zino eziri continuing classes ngamba senior 2, senior 3, 4 ne 6 ezo classes zatandika era weziri zisoma zatandise okusoma. Nja nakukubiriza abazadde tukyalinawo ebifo mu classes ezo ebitonotono. Naye nja kukubiriza naddala abazadde aba senior esooka naba siniye yokutanejja temusuba mukisa guno uleta abaana mu Amazing Grace High School Luwero. Essomero lino mu ngeri enjawulo liyinamu ebintu ebyenkizo ebiri fuula ebyenjawulo ku masomero amalala gonna. Ekisookera ddala nti lyatandikibwa basomesa teeza teryatandikibwa bantu ba bizinensi bantu abenoonyeza ngeri y'okubeerawo naye abasomesa nti oba musana gwako b'enkuba etonnya basigala bo basomesa. Ekyokubiri ekyenkizo ekiriko nti bwe twali tulitandika tuli basomesa ba sciences. Omuzadde yenna amanye ensi bw'etambula ennaku zino ensi ya science ne government kati erimu science ne bw'otunula kati mubasasula ensimbi ez'enjawulo ku bakozi aba bulijjo basomesa abakozi ba science government bataddeko ssente mpitirivu. Naye twafuna omukisa nti ffe tuli basomesa ba sayansi era ekyo kitegeeza nti omuzadde yenna nga omanyi nti ennaku zino ensi esoosowaziza sciences bw'oba nga owuliramu oyagala omwana wo agende mu masomo nga medicine amasomero amasomo nga engineering amasomo agali science related gonna kufuna nti galitaga sciences lino lyessomero ettuufu kubanga abatandika essomero basomesa ba science. Ate ekintu ekyokusatu essomero lino abatandikawo tuli babantu abatya Katonda liri ku musingi ogw'ekkanisa era abalimu tuli bakadde ba kkanisa ffe twatandika essomero lino era nga mutuufu omwana wo bw'omuleeta wano aba tafunamu byamagezi byokka ebya academics oba tafunamu bintu birala byokka naye afuna omusingi ogulimu okutya Katonda kubanga ng'erinnya ly'essomero bw'olya nti Amazing Grace mutuufu tukusanya essira okutya Katonda tusanya essira ku baana okuba ab'empisa. Nja kubategeeza n'essomero lino ekirala kirina ekyenjawulo nti tufaayo nnyo mu kulabirira abaana mu ngeri y'okulya nti balya bulungi ebisulo birungi laboratories mwe bakolera practical sciences library tufaayo nnyo okulaba nti abaana baffe basoma bulungi nnyo n'environment ng'era essomero bwe liri nti liri kumpi ne tawuni naye nga teriri ate mu tawuni wakati teriri mu luguudo wakati tewali bwiwoggana buli wantu wasirifu ebisale byaffe bisaamusaamu bisoboka bw'otunula ku bisale gavumenti byeyalaga ebisaanye okubeera mu masomero aga private ffe mwattu tukyalinamu ekyenkizo nti ebisale byaffe biri wansi ko ate mwattu gavumenti byeyagamba abazadde basasule. Faayo nnyo eri abaana baffe tufaayo nnyo eri abazadde baffe mujje tukwatagane twogere aye tukuume ekigambo kyaffe by'emikono eby'emizannyo tweteeseteese era buli kimu kiri mu mbeera nnungi tulindirira abaana abo classroom zaabwe dormitories tubitadde mu mbeera ennungi ey'okulindirira okulaba nti we batuukira nga buli kimu kiri bulungi tube nga tusobola okusoma kugenda mu maaso mwebale nnyo mwebale eddala.